Ekitundu ekisooka ku luguudo lw'Entebbe Express Highway nga kino kivya busika okutuuka empala kiwedde nga luguddwawo. Pulezidenti Yoweri Museveni nga liri mukyalo Jenti Museveni batuusewo ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Wang Yang olutuusa oluguudo ne baluggula omutongole ne Pulezidenti Museveni. Pulezidenti ayingiddeko n'akamukubo mu bugenda okozesebwa omwawa bagenda okulusasulira. Luno lwe luguudo lwa Express oluzzose mu ggwanga Bulange endala nnyingi zigenda kuzimbibwa. Minisita w'ebyentambula n'enguudo Engineer Monica Zubantega ategeeza nti oluguudo luno lwakuyamba okukendeeza ku bulipagano bw'ebidduka ku luguudo oludda Entebbe. Ono asibye abantu obutazimba mu Road Reserve wamu n'obutabba ebintu ebitiddwa ku nguudo kubanga bakifiiriza gavumenti ensimbi. I therefore appeal to the public to protect the road signs, the road furniture and road reserve to save lives and taxpayers' money by reporting offenders to UNRA and Uganda Police. Pulezidenti Museveni ategeeza nti oluguudo luno lwakusasulira eri abaagala obwangu wabula nga bo abaagala eby'obwereere baakusigala nga bayita ku luguudo olukadde. Mwamanyiira eby'obwereere naye oluguudo luno si lwa bwereere. Noolwekyo abava wano Empala okutuuka Busega awokusasula bali ba Museveni abaagala eby'obwereere bayite eri kajansi tugende mu maaso n'akafunda kafe akeeri naye akafunda ako nako tugenda kukadabiriza munange. Ategeeza nti enguudo nga zino zaakwongera okukolebwa n'alabula bonna abaagala okukolerako ebikulanga eby'obubbi n'okutemulirako abantu nti baakukwatibwa. Kati abatemu nabo n'ababbi awo nabo tugenda kubanogera eddagala tugenda kuteekako zikamera buli agezako okusala tumulengera eri netujja netumukima. Alabudde n'abaagala okusalira abantu abatakkirizibwa nti bakusaba ebitangira ng'amasannyalaze gabakube. Abantu abasala n'ebigere ne bayita abatasande kuyitibwa tunateera ndowooza okuteekako olugo kamaa olugo kwe luli naye era nalwo balusala naye ng'olugo balutaddeko tugenda kuteekako tuyinza okuteekamu amasannyalaze. Ye Prime Minister Wang Yang atendereza enkolagana wakati wa Uganda ne China. Joseph Setimba nensubuga isi mebekusa kideguli ino Lwabukede TV.